Minister wa Kampala Hajati Misa Kabanda ngali wamu n'omumyuka wa ssentebe wa NRM Alhaji Moses Kigongo basinkanye abakiise ku lukiiko lwa Uganda Muslim Supreme Council abaganibwa okwetaba mu ttabamiruka gye buvuddeko ssaako abasiraamu ab'enkizo wabula nga mu nsinkano eno tebakkirizzaamu bannamawulire. Wabula bano nga bagenda mu maaso n'olukiiko wabweru wabadde wajjuddewo abasiraamu era nga minisita bw'afulumye ayogeddeko gye bali ng'abasabye okuba abakkakkamu nga gavumenti bw'ekola ku nsonga. Abamu abadde mu lukiiko luno be twogeddeko nabo bategeezezza nga be bateesezzaako bibiri ebyekyama wabula ne basaba mufti wa Uganda Shesha Bandu Ramadhani Mubajje okulekulira ng'obudde bwe tebunnamuzibako. Kulaba ensonga ezimu era kino njala nkibuulire buli ampuliriza nti bino bye twogerako leero olwaleero bino bitono nnyo ku ebyo bigenda okujja okusinziira ku rekodi zife ze tumanyi abawangaalidde mu Uganda Muslim Supreme Council. Wachaliwo bingi bigenda okujja bisinga kono. Naye ensonga eri emu yokka nti abasiraamu tebalina way forward singa baba tebajjewo mufti wa Uganda ne tukyusaamu ne tufuna omuntu omulala. But otherwise we are putting our request in front of the government and the head of state specifically to advise Mubajje to step aside and to leave Muslims to handle, because we can handle this problem and this huge money we can manage to pay it. Bwaberanga nakagaliza dini na busilamu nechifananchi obwe ya cha ofisa ya tutemwe miaka 23 nechifananchi obwe seka nga seka tusubira nti ekisinga ko bulonji kubira ko bali okuleke mirimu gitambule oba obusilamu ogenda maso kubanga bwali wonga tanajja ate mugenda kubera wonga avuddewo n'olukiiko olufuzi bakwatagane naffe tuwabuligane tulabe nti ensonga eno kukijja kubanga bwe tunaakoma obutajjawo ensonga eno abasiraamu bwe bagenda okukoma obutayisibwa bulungi. Bano bagamba nti bino byonna bizze bibaawo nga baategeeza be kikwatako naye mpaawo kyakolebwa. Plain many times for the government that Mubajje is a poor management, a poor manager is will lead us somewhere which it will cause us problem and exactly it has happened. Ebutuuse mufti tufuna omuntu omulala asobola okuwuliriza omuntu atasobola kwegaana bya assigninga omuntu atasobola kujingirira biwandiko amemba wa General Assembly enkadde kati bali mukukaba nti the man doctor the so called constitution batuula bambi ne boogera mwabala bandowooza ne polisi ne mugiraba. Haji Latifu Sebagala Sengende yaliko imamu wa parliament yeyongedde okukkaatiriza nti olunaku olw'enkya okusala Juma kwa kubeera Kololo. Kateeka gye nasaba neesaba Minister of Defence evunaanyizibwa ku kisaawe ekyo neepandikira IGP yenteekateeka ekyagenda mu maaso wadde n'okutuusa ku ssaawa ya leero tebanaba kunnyanukula naddala ab'ekisaawe kubanga bangamba katumala okulaba emikolo egiriwo kati bakitegeeza tewali mikolo naye okutuuka ku ssaawa eyo tebanaba kunnyanukula. Era wenva wano tugenda maaso na kuteekateeka era nkyakunga abasiraamu bajje tusayirwamu amagezi nga tweyabidde enjawukana zaffe ez'enjawulo tugenda kuzeerabira tutule wansi tununudde tutya emmaali y'obusiraamu biki byetulina okukola baani abalina okuvunaanwa muteekateeka efaanana bwetyo. Wabula ono alaze okunyolwa olw'abatwala ekisaawe ky'e Kololo nga n'okutuusa olwaleero tebannamuddamu mu butongole mu kusoba kwe yasaba ekisaawe. Wandikidde wiki namba ku ssaawa zino sisuubirayo bbaluwa yonna ennyimiriza era ku ssaawa zino nyongera kukunga abasiraamu ne bannayuganda ab'enjawulo ffenna ekya tujja kubeerayo Kololo kubanga omuntu netwala ovunaanyizibwa ne mbawandiikira naye nebabeera nga tebanna kunnyanukula kitegeeza nti silent approval n'olwekyo pulogulaamu yaffe ejja kubeera ng'etambula bulungi.